yabakao so kati beyogerera ebisongovu ennaku zino Feibe naye yavudde nazzo omuliro n'atunyonyola bwe yaleeta Betty Mpologoma mu kibuga wano amututte Mwebonizi amututte Luddawa ate ye yamuleeta n'amugobyayo kitegeeza kuba nti obuzibu buvaawa kakati nze kyemmanyi ku Feibe Nassolo Feibe Nassolo bagamba bazaalibwa mu maka amanaddiini ne Betty Mpologoma naye muganda we baawula nnyo ne kitaabwe oba nnyabwe y'omu I think the same mother same father kakati omuntu watuukira okuteeka mu kkomera nga muganda we kiba kinennemukko osobola okubeera n'omwana awaka omanyi maama ye muntu atasobola kusiba mwana we maama naye taata asobola n'okwegatta ku muyiggo n'ayigga omwana we ng'afuukidde ekizibu ku kyalo bamukuba ekibooko oba bamusibe naye babanga yabbye ente Feibe Nassolo baba yabbye ente nga bikigambibwa babanga Feibe yabbye ente kakati Feibe oyo ekisooka bava mu gundi y'abanaddiini ate yayiga okunywamu akenge Feibe Nassolo amanyi okunywa akenge neyeerabira n'amanya ge amanyi okunywa akenge ate ovanga ku muntu ekintu okukuwasa kuba bakigambibwa nti Betty Mpologoma akenge kamuwasa Betty Mpologoma Feibe Nassolo kakati essaawa beetuuka ey'okunoonya akenge nga tokalaba ekikubeera mu maaso osobola okukitunda kakati bwe kiba nga ddala kituufu yatunze ente enva babanga yabbye enva Feibe Nassolo abawuliriza kambakubiremu kayimba wano katini mu bakyala bali bamanyi okuyimba oba bamanyi okuyimba tewali abuusabuusa talenti ye yali muyimbi mulungi nnyo naye ebiseera ebisinga talenti waliwo omuze ogusobola okutta talenti yo ebiseera ebisinga aba artist abalungi emyenge gitta talenti zaabwe emyenge omwenge sigala enjaga n'ebiragalagala oba oli awo n'empisa embi waliwo abalala bayimbi bangi nnyo saala ku mentioninga amanya gaabwe nga tanywa mwenge talina kitamiiza kyonna naye nga balina obwaloganse n'empisa embi nga weebala ennyimba bazirina naye nga bapromota tebabateeka ku bipande kakati Feibe Nassolo babanga yabbye enva babanga yabbye ente kigambibwa kakati abakyala bamaama abaana abawala batera okukkanya ne baani bamaama baabwe kakati Feibe Nassolo Betty Mpologoma alimuko ku buntu bulamu baba nga asobola okukwata muganda we n'amusiba kiba kitegeeza bakkanyiza neki ne maama ekigambo ekituufu Feibe Nassolo aba yabbye ente ekyo obanga yakumpanyiza ente eyo kya buswavu era kibanga ddala bamututte ku poliisi bamuteekeyo bamusibe oba oli awaddemu empiso muliwo abantu abamu nga ekkomera lye libagunjula nga batamala kutuuka mu kkomera tatereera abajagamba nti kya bulijjo naye nga babanga Feibe yabbye ente kya bulabe nnyo kya buswavu naye yeekubeko mu mutima yeetereeze beba nga bamusibye bali musibyemukko ndoza bamusibira avudde n'omwenge mwamusi kubanga kimanyi yagenze okubba ente nga ayiyeemu akenge kya buswavu nnyo ente sojimba wekka Feibe Nassolo aba yabbye ente ate okubanga bwali yaliko ne ttiimu Feibe Nassolo aba yabbye ente ente yakitwalidde ku pick-up yagoba ngobe simanyi kyabulabe nnyo naye ekyo babanga bamusibe bamusibe kubanga Feibe Nassolo alabika akenge kamuwasa ne kamuwamba kati sente zakenge oba oli awo bezaabuze nasala wabba ente kyabulabe Feibe weetereeze obadde eggulu